Try and talk to him. Francis? Posture. Francis, you okay? We have given you medicine. Francis, you okay? He's fine, no? He was having a lot of pain. Because of that, he was feeling nervous. If any other thing of this kind of happens, just call us. Okay, I will. Alright. Basaba dok mo jayo mo intensive care unit. Yabadde bamukumire ebbanga lino lyonna. Nga tasobola kusupportinga bulamu bwe ng'ali bwomu. Ne kakati we bamuggya eyo nga twakatuuka ate mu luumu ate embeera n'eddamu n'emutabukako. Nga bw'alaajanira abasawo ng'ali mu bulumi obw'amaanyi. Naye abasawo bali mu kukola kyonna ekisoboka balabe nti obulumi bwe bukendeera. Obulumi bwasinga okuwulirira ddala ku mugongo, mu mutwe n'amagulu g'okubeera nti atuuka ng'abulira tagawulirako.